kugambi banamawulire ba Uganda wale mwati tulio no kulombe lwa mugezi Humfrey mkwano gwaki alega mkwano gwa surprise tufunye kamera ya dachi tulimo kulya kamera wano chinyewa na mchele gwa musiki wa bulungi bambi bunyumia banamawulire ba wale mwa mune bibadwa ngati banamawulire ngakola chim ba interview ingano mama wa Humfrey mama wa Mayanja yose kamiliyoni ngoli ajja mubuza mbone mama kakati mutawani wa food chicho zako kalimbali mwagala badde mwatia ntia zako kwetu ga kweyambula kunku mukamaganda wakusula kumalalo afood banamawulire twe omuzeeko buza nga ekibuzo ekirine serenga kijjawo kyotamanyi shut up your mouth tobuza mbantu aha oyina abuza chapasi yangu ya kama wale nangambo lya abuza na gamba mubatabani bolwachi Humfrey yayimba bana tebikola lero mujja bibuza dda tebijja una ko lwa lero mwego kubuza nge bibuzo ebijja mu buddi botukola chi botuli byota manyi bize ko jja kubuza dda ate ba interview abaveni nga mmeruka bomeru singa mujja mu kuirana bana emwe umuzeko ekidusa ku makona lero tale chidira muna agaze bebe ko lunajja namujja ko interview nga bebe kuli akatukana gamba tulo na bantu abibitiba baiti de fonyo nyo ne bebe ko lunaze bebe ko lamukoza ati amuga ndeka mugwe umuze ko motombo kirotyo ande bebe kula badda agudde wali eki anti agudde nga mune bebe kula agudde ekyo gotali kyera bila agudde ekigene kiwenyera azizata amala bulungi nyo ekigene kimenye kam era we njogeera doza geza kirudde ko muyunga nenga banange tuli mu lumbe no twasuze tugenda kusoro tugenda kese zayo sira pa isimere genda kuola sira emere genda kuola